kama bafe tuchali mu program AKEEZIMBIRA ekitundu ekyokubiri tukomyewo n'omukugu wa fese kamate ya n'omukugu wa fese wanyana muswafi ya chatu twalako mu nsobi iki ezikolebwa mu musingi obango otandika okuzimba we twatandikira mu kitundu ekyasooka twakulaga nti omusingi bwe bugumu gemanyi yembera y'ekizimbe kyonna kweba yetolodde ensobi zino we tuzikola tubiraba nti bintu bitono naye ate bitukostinga muda okugeza ng'okukalakata oba okujjaketakeri eriddugavu bantu balaba kibanga ekitaliiyo naye ate wano oba olwanisa ebiwuka bingi nnyo okubeera nga tebirumba nnyumba yo omuli ebiswa teekako n'ebirala sawanyana tukyali maaso ekitundu ekyokubira era yakatweyungako pulogulaamu eno ey'okuzimba baagala okuwulira ensobi zino wammanga amatafaali tugalabye we mba sigenze mu laabu mpita ntya mu testi ezange kinomu ze nyinza okukola akulaba jagamba nti ye etafaali lino alitya ery'omusenyu gw'omukugu alabanga gwayanguyiza omulimu n'omugambye nga aganja genda n'eri ettaka oba eri ebbumba n'omugamba tugende ne lino ery'omusenyu lwaki mu material description oba mu kusunsula material omukugu mwetaaga nnyo mu kusunsula material kati okweta obukugu bwetwetaagira omukugu mu kusunsula materials zino tugeze broker z'ogenda okukozesa biki osooka n'olaba design y'ekizimbe baki designingira ki omugaso gwakyo nibikigenda okukolerwamu kati client tosa kuvaayo n'ogamba oli client twagala kuzimba broker ya musenyi ngate ekizimbe kyoyagala maybe it is a warehouse si commercial house oba residence it is a warehouse byogenda okukolera mu bintu bya maanyi n'ochoosing okukozesa broker y'ettaka ati wano mu kusooka nga tonatandika kuzimba wabaawo kye bayita BOCHO bill of quantities eba describing materials zonna z'ogenda okukozesa mu project eyo era omuntu w'otuukira ogamba ngenda kuzimba ng'oyise mu mitendera abakugu wayita na watula n'abakugu n'ofuna ttiimu yo ne musalo ne mugaa tugenda kukozesa materiyo bweziti ne bweziti kati awo tekibamu buzibu nnyo kira nti bw'otuukira ne mutuuka okola naaga asijja zisobola ate nga mwalidde mwazistating wansi ndowooza kati awo omukugu ajiramu ali mu ntandikwa nga mukola BOCHO omugaa tugenda kukola ekizimbe bwekiti tujja kwetaaga bulooka eza nnenyinenyi z'omusenyi oba hoolo oba solidi obanja kwetaaga bulooka obutono nzimbeko bondi bweti kubeera oyinza okwewala zino bulooka n'ozimba obutono n'ate materiyo oba okozesa mungi ati wano oba obalangenda savinga materiyo nyina okozesa eno bulooka kuba eno erongulaani bwebibalamu azimbye buli obutono ne zino naaba asevinze nnyo okusinga kooli kati ojasi kiva mu ntandikwa kira nti ne muteesa ne mukola bureau of quantities mukugu n'akubira ky'olina okukola bw'oba oyitawo ng'okola bw'oba toyitawo ng'okiwaamu obudde nga sente ziwera eni ng'okoma ng'okikola waliwo omukago gw'ebisenyu muguno tulinamu ogwa gre oba ogwo omweruyeru tulinamu n'ogwo ogwa yero oba gukitakataka waliwo gwe baleetera ku site olinaga nti aa eryo ttaka ogwo ogwa yeroyero omusenyu ogwo gukozesebwa ddi era guli recommended okubanga gukozesebwa buli musenyi gwe recommended okubira okubanga gukozesebwa lwakuba kati ebika by'emusenyi tulina bya mirundi mingi waliwo guno ogwa yero nga gwa kuzimba tuguyita rexande gwa kuzimba waliwo guno ogwa gulegule gulinga wano abannayuganda twagukasaako erinnya erya Lwera nagwo osobola ogukozesa mu kuzimba ne mu plasta then waliwo gulekutte nnyo nga gulimu ng'ebbumba tutera nnyo ogukozesa mu blinding wansi nga twakava kuleeya hardcore kati omusenyi guno guno gwa yero just gwawulamu size yaago grain size empeke nga mulimu eyejjinja akayinja akatono mulimu medium mulimu n'oguli soft kati soft eyo osobola ogikozesa ku plasta kuzimba byonna guli ogw'empeke ennene tugukozesa mu concrete ebiseera ebisinga n'omukuzimba kuba kati agamba omusenyi nga gulimu obuyinjayinje gubondinga bulungi gukwata bulungi nga bwonoolaba enkokota ebeekutte kati tukitwala bwekiti
ugukozesa mu kuzimba naye simba injama manene gari amanja manene tugakozesa wali ku concrete guno guli soft guyinzo okukola byonna ne gusavinga wonna then medium tujikozesa nnyo mu kuzimba then guli ugwagure ruera wali gwe tuzimbisa ne gwe tukubisa plaster bina bisigala bikola mukwagala okwezuula n'okumanya n'okutegeera akulaba ajja kwebuuza yeetaaga foundation beam wabazimba bangalo oba ennyumba eyakalina ennyumba ezo bbiri neetaaga beam eyo ku kizimbe kyange hera lwaki beam ground beam foundation beam kati wa bangalo kisinzira ettaka lyo properties zoyina okugiteekako waliwo zino bangalo entonotono gwe tukola nga itaka dunji tolina obuzibu itaka gumu oba toweetaagako okuteekako ground beam naye mu kifo ettaka nga likka ligonvu n'oba ozimba bangalo kayumba ka katono kyandibadde kyetaagisa n'oteekako ground beam eyo kati eyambako esiba bulungi wano omusingi kati obugumu bw'omusingi wansi kati jukira nyumba yonna etandikira wansi mu musingi kati gugendo tuka wagulungeri gwasi wakati wojimi oyinza obato giteseeko nga gwe osange nyumba itakalika nga yesi kabweti nga teina kijikwata kati kulaka eva wansi giyambuka waggulu katugendeko heri omukugu waffe olwalero gwe tukuletedde ku nsonga ya biodigester ebibuuzo bye twebuuza ddala biodigester eno bamukozesa ddagala oyo agikuzimbira ku site yo nawe omanye lwaki eddagala lino likozesebwa oba nedda abalabi baffe aba Bukedde TV abazze batugoberera ne programu yaffe eya biodigester septic tanks olunaku lwaleero njagala clearing air bantu kye bagamba nti biodigester zigendamu eddagala system eno eya biodigester septic tanks mu kugikola mu kugimanufacturing buli kimu gye kigwera tegendamu ddagala ababagamba abaguza abantu ebigoma ku kkubo nti e biodigester kifu kikyamu babaguza ne powder n'ebintu ebitategeereka nti lyeddagala teri asobola kunyonyola ddagala eryo nti lye likola mu biodigester gw'omulabi waffe ali eyo atulaba gwe bagamba nti no biodigester erina okugendamu eddagala ate oli agambye nti eri maintenance free nkiza ku nsonga bbiri esooka oli bw'ateekamu eddagala n'oflashinga ne lifuluma ne liggwamu biodigester enaasigazaaki ekyo kikulaga nti no talina kugendamu ddagala eryo lye bagamba ekyokubiri oli bw'agamba nti nno biodigester egendamu eddagala beriggwamu ogenda ddigulawa era ligula ssente mmeka ekyo kiraga nti era biodigester era oliteekamu otya ekyo kikulaga nti no biodigester talina kugendamu ddagala kaakati omuntu yenna ali eyo tebakulimba tebakubuzaabuza biodigester manufacturing process yaayo kufa abazikola mu butuufu aba water and homes plumbing enkola gye tugikolamu ne bye tuzimbiramu oba bye tukastingira mu precast concrete waffe bye bigifuula okubanga ekola emigaso egyo ebbanga lyonna nga tenoonibwamu eri maintenance free tewunya ekola omulimu gwayo ebbanga lyonna nga teyeetaaga kuteekamu kintu kyonna of a period of time engineer Sulaiman Mulega akulaba akaseera kano omanyi bagamba nti omuti oguliko ebibala gwe gukubwa enkonyogo bantu bangi okuva lwewavaayo n'otugula amaaso titwewale aseptic tanks ziri enkadde tugendere kino ekitrendinga ekya biodigester bw'oyogera maintenance free akulaba kimunnyonnyole abere nga akitegeera bulungi ogezaako kutegeeza ki bwe ŋŋamba nti no biodigester septic tank eri maintenance free kirimu ebintu bya mirundi ebiri maintenance esooka nti toddamu gikubako musenyu toddamu kuzimba ku bulooka toddamu gikolako mulimu gwonna gwa ku maintaininga so omuntu yenna ayagala biodigester septic tank etwala space entono etawunya etanuunibwamu etalimitinga space usage nti bw'ogiteekayo biba biwedde togenda kuddamu kwetaaga repair oba kwongeramu kintu kyonna jangu ku water and homes plumbing tukuwe omulimu omutuufu abantu baffe abali mu kira abali ekireka abali eweyogerere abali enamboole abali mu bifo eby'enjawulo
mujye tubakolle system. Ate katwalo special offer ku muntu yenna ayanguye. Tuli between million 3 ku million 3 n'ekitundu n'okukako slightly. Boba tuweza abantu ana, that is 1 to 40 users. 1 to 100 users namwe mwina offer yamwe. Aba masomero, aba machachi, abe mizikiti. Mujye tu designinge wudu base, tu designinge septic tanker ezina abakolera okuva mu COVID muno. Tereka bulungi ebiwandiiko ebikwatagana ku kizimbe nga bwe kitambula kikuyambako nti ne oba okyusizza ku bakozi abajja bamanya we batandikira ewatuufu obutataataganya mulimu. Wano wenyini wetugenda okusibulira nga tubadde tutunuulira ensobi ezikolebwa mu musingi oba mu kuzimba ekizimbe ekyo kyonna. Ozimba nyumba ya bangalo, nyumba z'abapangisa, makago oba akede. Olabye nti foundation si kintu kyoyina okuzanyiramu. Leveling ekuyambako mudda wano ng'ogenda okosa material. Wetujja ne twogera okuba nti musigula emiti oba ebisigalidde by'ebiti mu flotio. Twala akadde making sure emirandira gino giweddeyo. Fuyire biswa. Gw'omuzimbi tokola kye tuyita nti kankole kwejjako, nkole kuyitawo. Omugagga tomutwala speed, mutwalire kweyo nga naawe omulimu gw'okola manya nti ye posta esinga. Nzikiriza nkusibulire wano, tukomawo ku lw'omukaaga lwe lumu, essaawa ze zimu. Tujaba tukuleetera ensonga ez'okuzimba nga nazo tuziwayako. Asakumira mpeera kunkumire, mwekumire ku Bukedde TV, bingi bikyajja.